Ono ye wanakoso. Wanakoso weekend taxi. Wanakoso weekend taxi. Wanakoso weekend taxi. Safu gidewa. Ani gweba kutena ani. Ani ya kumenya ukani. Yonamu wanakoso. Wanakoso, wanakoso, wanakoso. Wanakoso, wanakoso, wanakoso. Weekend taxi. Kale, anko kakala mamazo kupulanga ingina wo, elabana bawala, aliyapu, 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 andise welcome. Tusanyi sokulaba anko kakalamu. Nango kubasa angaba nyuanyi. Ela de zadi. Yadiba baby. Lutuwe baby. Mwengero kubu zako na jeso kwa tengo tumbu deche na musamba kasirisa satu femo mwefe radio sima empolo goma enu jedembe avulia kuchena mobili ya kasirisa musamba kone basi Uganda vapunia ku www.radiosima.org mwengero kubu zako na jeso kwa tengo tumbu de supermarket kutale boda boda stage zona mu taxi fora kwa tamtumbu de empolo goma enu jedembe ono ya wolo koso ama chako na kuruwa leno ensonga nyingi akadeke kanzo kwa tenga katusalaku mzeka kalam de ansa pita ansa wa mulembe guno. Waza kanta andikire wano Omuyimbi Winnie Nakanwaji aka Winnie Nwaji Winnie now Winnie Nwaji Muyimbi mukibina cha Songs Avenue ebimu kubibina abayimbi abayimbi obabi basiwa kwatenga bawa HTW ebimu kubimbi akubi ku kubibina byabayimbi bebasiwa kwatenga bawa HTW no munywanyi erabangi basubira ati nabayimbi bonabona bebakola nabonga bo ekitongole kino oba ekibina kino baba bayino kwewe ekitibwa mundane kungulu simanya botegedde seruganda enaku entonoto ne mabegao emitimba gara ja social media jebede jikwatiride bifana ibyo muyimbi ono Winnie Nwaji nainzo kubatengo ita ebyo busegu oluvanyuma la Winnie Nwaji okuteka ebifana nyi amakugunyu gali bweru erabyo nango solo kubatengo byerabira konga chinyabo wechiakula kale no abandi ababade bakomanga kunguru mukwera bilako nokwebombe chana tu echane chwale chati gula awono ne bafuno mukiso kwera bilako chenkana ebyo munda byonna nadala ebili kumakugunyu agomwana tu Winnie Nwaji kale no ebyaliko emwali ebinya ebitasa nyukisa banji nebira labio tasubira kubatenga bibera ku muntu gogamba nti chana tunga chinyiriro kufa kwa buvi eboli yao ngengo ya zikulimba munge lyo mobe ndala banji bauli lo busumu ku ebinya bino ya gamba nti katichiche tuliba tino kubatenga tuzako kwe kusaba esala yomwavu elange sale ne yomwavu ya kubatenga ereko mugaga guwe mubiabe baba deba saba baba deba sabirida Winnie Nwaji ono singa ekitongo le chiri eliobe chibine echa ba imbi chino chibabwe chitibwe cha Songs Avenue singa chibako lida echi luchimu Winnie Nwaji na gomboa kwa kilina bagamba jo mwano na suweza nye chitibwe cha chibina chibadeba we chitibwe nge cha Songs Avenue agobwe mumbozi yaka foje na bademu domu kubakungu ba Songs Avenue amanyidu wanga Benodi Benoni Mugumbwa kute beza unge chana tuwe chidi ya chitivu ere chango chokubate nga chikola gana kana cho yes angalua chine kontrakti ya cho opetano jibade bali nana ye mwana tuwajizi zo ujia kubanga chana tu chitivu mkukola na ye tuwa dene nkola gana nguzi there is no doubt that umiimbi are talented era tu tunyumiro kola na ye ye nsongarachi tuwe mbedeo okola na ye oba na ye ya kidizo kuongelo kola na ye so contract is Songs Avenue is vila za umene yaz ulinyo wewe lao techiri standard chisi nzira walo wetuwa na eyo mwaka wetuwa na yebidi walowe satu weye tano chisi nzira really kati mwami beno ni yatu kibua kuyo mkasira kanilimu yake ni yake tano okusinzira ku Benoni agamba nti ku ndagaano gye baziza obujja ne Winnie Nwaji ngabo bakama be bamusuubira mu kino
Kweyongera enkolagana kwezimba kuzimba omuyimbi you know and continuing to put out music yeah mulimu gwaffe gwego show muyimbi akola music atekayo music of course chatukosa muko mwaka guno tetwalina COVID naye nga tulina bingi betwali tutesetese ebitasobola kubeerawo naye nga yeah tweyongera tusuubira nti tugenda kweyongera okukola bye tubadde tukola newankubadde omwaka 2022 gukyatuvuga speedi naye tetwakkiriza abantu bano befuule nga abatawulira kiko kigenda mu maaso sinakindi ebifaananyi bino mu bote baabiraba kubibadde bitambula mwami Benoni nga bagamba nti okusinziira ku eninwa gye engeri gyabadyeyisaamu bajadyeyisaamu eri public kugeza kweyambula kugeza kufulumya bifaananyi bino na bino dances eziri abnormal mu ngeri omwobe endala nga bagamba nti nga bagamba mbu adde atuuse okutuuka oswaza brand nga swanza bino gye bamanyi nti mulinda contract eggweko ekyo mbadde sikimanyiko sikimanyi na kyakukittamu sikimanyi Beno ni guma otunyonyole mami Beno ni onosanya okuyingira mu personal life zammwe nga mu abantu but waliwo ekituufu ebifaananyi ebibadde bitambula emabegaka awo nga bya weninwagi nga abamu tebaabitwalanga birungi abalala bo kiyinza okuba nga kiryokka eri bo kati mu kaseera kano omuntu yandyebuuza n'agamba nti lwaki abantu webadde bakutisizingira weninwagi okufuluma ebifaananyi ebitamuweesa kitiibwa lwaki omulinyiwingidde contract wabaddewo stanti ebaddewo asooke muteekewo ekirala lwaki mukaseera kano kibaddewo ekyo kati ate ssebo ekyo simanyi ngeri yakiddamu ffe tulinde sitanti ate okusayininga omuyimbi tilwaki kibaddewo mukaseera contract ye yali yagwako actually yali ya expiring nga kuiseeko emyezi egiwera so we had not officially you know renewed the contract naye nga twali twakyogerako by the contract yagwako but she expressed that she is still interested in working with us so tewabaddeho okusinziira ku muyimbi weninwagi bakira munoonya kambulire ku ssanyu lyawulira okumuddiza endagaano obujja oba we nakubiridde essimu ku Benoni yabadde amutudde kumpi wanga batadde mu lawudi omwana tunaatampa budde Je vale con llevo. La cala mano que dio Simba Winnie. Wolokoso mu weekend taxi. Wolokoso mu weekend taxi.